Butelevu tukwaniriza na tere nkyalero munafe achali ku Soul TV program omunyo kumachayi kyagendedela maso kwaniriza ninkubuza konti wasuzeyo otya nyabosebo ali kumunyo amanya zetu sima polo enkyalero tukomyewo musawa ebyobufuzi n'okubaganya ebirowoozo ku nsonga eziriwo mu kisawe ky'ebyobukulembeze tutegeere embeera nga bweri nga twetegekera kalulu ka 2020 akata ja kubeera kangu olwa okusomozebwa okuliwo olwaleero okwekirwadde ekya COVID-19 kwaniriza mu program enkyalero neera tujja kuddayo tunule ku mbeera nga bweri ebbugumu lyeyongera buli lukya olunaku olukya wabaawo ekipya mu nkambi ya People Power twogere ku National Unity Platform oboli wandigamba nti embeera yandibange eyongedde okulongooka kaleko oluvanyuma lwa akulira ekibiina ekyo ekya National Unity Platform kuvayo n'atangaza ku embeera ebaddewo ku nsonga y'empapula ze amanya n'obuzaale bwe n'ensonga bwe zityo mu mbeera eyo ne Parliament yavuddeyo n'emwetondera nti oboli awo ffe twakola ensobi mu biwandiiko byo era ebyo byo twongera okubyetegereza butya bwe binatambula era tubikutuusaako mu mbeera eyo ndine muganda wange Wamala Muhammad erudde eri mu bitundu ebyo bwe bajja banabeera nga lwedde ajja kubanga atuusaako omugenyi waffe erudde eyo so nga ate mu studios negatiddwako mwami Katende Muhammad Semakula ono yategeka okuvuganya ku kifo ky'obwa Lord Councillor mu bitundu eby'e Kawempe North mbeera eyo kuvuganya kwa akalulu akabiri abiri mugumu tujja kubanga tunula ku mbeera nga bweri mu ntegeka y'akalulu ke batugamba akajja kuba scientific twogera campaigns ezijje kubeera scientific temujja kubeera kuba nkuŋŋaana ze tumanyidde ziri ez'olukale ne processions ez'abantu abangi bwe nabanga waliwo abakkirizibwa okuba enkuŋŋaana entonotono wajja kubanga batambulira ku SOPs oba Standard Operation Procedures omuli entegeke z'enjawulo okwetangira ekirwadde ekya coronavirus ebigambo n'ebirowooleza mu ntegeke eyo mwe muli abayingidde ebyobufuzi okwemulugunya nti obaolyawo oba bakayingira ebyobufuzi okwemulugunya nti obaolyawo entegeke eyo yandibakosa yandibalemesa kutuusa programu zaabwe eri abalonzi abagenda obalonda ate bagamba nti obaolyawo babadde mu bifo bandibanga bebagenda okuba ne advantage olwokuba nti babadde bamaze okukola erinnya bamanyikiddwa ate obaolyawo n'ebikozesebwa bandibanga bo bayinawoko okusinga kwabo abayingira buyingizi ebyobufuzi ekirungi nti enkyaleero betulesa abagenyi obaolyawo si beebo ababadde nnyo ababadde nga bamaze okwe-establishinga nnyo mu byobufuzi bajja kutubuulira oba okusomozebwa ki kwe basuubira mu maaso awo na butya bwe beetegekedde embeera eyo mu ntegeka eyo ey'okwongera okunyonyoka embeera nga bwe neebeera mu kalulu akabindabinda aka 2020 amanya nze tusima Apollo Wamala Muhammad ali erudde eri so nga ate omugenyi wange Wamala Muhammad nandisabye nti obuuze kuba tulaba ku Soul TV program omunye kumakya tutandike program okay Wamala Muhammad tujja mufuna olwokuba nti akyategeka embeera eruddeyo mwami Katende Muhammad nkwaniriza ku Soul TV program omunyo kumakya ndi musanyufu nnyo kubanga nkyaziddwa wano ku TV yaffe ya Soul ffe munnyo era nga ndi redde okubanga buuza kuba tulaba ku Soul TV abatulaba mwenna babuuzaako amanya gange nze Katende Muhammad Semakula nga ndi aspiring Lord Councillor e Kawempe North 3 esebo kiri kitya ku ground ku ground amanyi mangi abantu bonna bagala ekintu kimu NAP oba NUP NUP ekibiina kyaffe ekipya era nga batwaniriza nnyo era nga akaluka ntugenda kawangula okuva wansi paka kwaggulu ewasembe nga tebuna bakawangula sooka otubuulire kuba ensonga ye yaabo abayingira obuyingizi obuli ababadde tebannaba kubeera established nnyo mu kisawo ky'ebyobufuzi musanga mutya entegeka eno kati
eriwo mukisanze mutya kati entegeka eno yenyigiriza sijja gamba nti nnungi gavumenti era yagikola egigenderedde kubanga covid yali tetunana abannayuganda bali bawona nga tunafiisa muntu omu naye nga gavumenti yakola dda pulaani eraga nti akalulu kagenda kubeera scientific ffe era netusuubira nti yakikola okutya nti guno omuyaga gwe twaleeta nga guyinza okukola kyo gijjako nesalawo etuleetere akalulu gavumenti eyaleeta covid gavumenti yaleeta covid naye gavumenti ya electoral commission yaleeta okulaga road map yaffe ya campaign emyezi 2 emabega nga ne Uganda tenafiisa muntu n'ogu nga ne betujjanja bawona yo ne tulaga nti mu 2021 nga nensi tumanyi nti 2021 tunatuukira mu kulonda nga tuyinza okutuukayo nga covid yaggwawo dda naye nga yo yeraga nti tulina okubeera mu scientific election ekiraga nti balina hidden agenda ey'okutulemesa ffe naddala ffe ekibiina ekipya okukola ki okubeera nga tulina equal grounds okuba competinga nabo naye ate era it is a blessing in disguise nti buli kintu kyokola okuggalawo oluggi lw'oyo ajja ate oleka eddirisa nga ki liggule tulina advantages mu kalulu akali scientific osanga zetutali badde nazo singa kabadde tekali ki nga ekisookera ddala budget ekola ki ekendera ojja kwesanga ffe abali beetaaze trillions 13 kati twetaageemu kubanga tugenda kola rallies kutegeka bivulu byennyini nga omanya akalulu ka Africa ekabeera ezo zonna sente zigenda kubeera oyogera ku budget ya NUP njogera ku budget ya NUP neyaffe yaba individual nga ffe ba individuals abamu nti akalulu kano ekaba nkali scientific tulina era wetusobola okawangulira ate nga tutaddeemu nnyo for example kati tukkirizibwa rallies kuŋŋaanya abantu naye okukuŋŋaanya abantu kitegeeza yo oba kaŋŋambe owesimbye Kampala Central ogenda pangisa ekisaawe kya Kyaddondo bakipangisa miliyoni nga 15 ogenda teekawo stage nga ategese ekivulu sound biki bijja kugwera miliyoni nga 4 olunaku olwo lumu ogenda kukola ki kuleeta abayimbi b'entertaininga abantu nga tonnakola ki ogenda okivaamu nga just rally imwe eyo byobufuzi ekostinga omuntu miliyoni 10 eza Uganda rally egi emu so kati gavumenti evayo nezigaana nerowooza nti ffe tunyigiriza nga abaki egenda tuwonya rally lwaki mulowooza nti gavumenti yakikola banyigiriza oba electoral commission nti yakikola banyigiriza weewaawo mumaze ne mukifunamu omukisa nga bw'oyogedde anti kati waliwo ebintu byetumanyi nti we are dealing with a dictatorship ekyo munyumirwa nnyo kyogera ekyo ekyanyumirwa kikola naye ate dictator gwe tudiringa naye mu Uganda is a wise one dictator muki kubanga kati nze natuulamu nenkibalamu nenga lwaki gavumenti eyinza okkireeta ekisooka etya nti singa ekola rallies principal waffe alina amaanyi mangi nnyo nti omuyimbi asobola okujuza abantu 40 oyogera ku Bobi Wine najuza abantu 40 mu kisaawe nga buli muntu asasudde omutwalo gumu omulaba kati wamuteeka ku bwerere ng'anoonya akalulu ekisaawe kiba kijja kujjula oba okitegeera bulungi Bwana Katende oyogera ku incumbent oba gavumenti ebadde mu buyinza emyaka kati 35 ebadde mu bululu obw'enjawulo obuwerako kuva 96 nga ne beevuganya oba oliawo nabo nga si batene gy'ogamba nti etiitidde olw'okuba nti wali wazze anti kati wabanga mu Uganda yonna tewabanga opposition kuba history tumusoma wadde tuli baana bato tewabanga opposition eri serious ng'eno ekisooka all factors natural factors ziri ku side yaffe Uganda factors ziri ku side Uganda ina a population ya million over 40 millions out of those 40 millions fe abavubuka abali below 30 years tuli 80% 75 awo 75 to 80% bavubana batonganze kakati kyekibafuula ab'omutawaana ku mulundi guno abavuganya gavumenti nkwadde factor emu factors ennyingi ezireetera gavumenti okuba nti esobola okutya omuntu nga principal waffe Bobi Wine negaana notegekawo elections kale tuli ku Soul TV program munye ku makya tuli ne mwami Katende Muhammad Semakula yategeka okuvuganya ku
kansala ku kifo ky'obwa kansala LC5 Kawempe North wano mu Kampala. Erudde erindo za katufune Wamala Mohamed ali bitunde byebwe bajja. Wamala Mohamed nkwaniriza ku Soul TV program omunyo kumacha akalulu 2011 wakati mu kusomozebwa okwa COVID-19. Well, omulwano wa Soul TV nange nyongolo kula musako na joli wasota sebo wasota nyabo ngabe ugambye twakedde ate feno ebwe bajja okusinkana oyate yegwanyiza entebe eya Busiro South. Taina kibina kwa jidde azebwa namunigina ye munaffe Paul Owol tugenda mukwasako akulamuseko tetuberenga atandikira onensonga zitulina olwaleero twagala kumanya bo ng'abapya lero tulese bapya abazze okulabika nti bavuganya ku bifo ebyenjawulo mu kalulu akagenda okujja omwaka ogujja. Mwami Paul tukwaniriza nnyo ku Soul TV bade nsaba olamuseko balabe bafedde ntwandikirawo ensonga za ku lwaleero. Kasebo ne banyabo mbala babuuzaako gye baleko nze Paul Owol esimbyewo nga mubaka owa Busiro South era tuli wano baka ebyo bajja. Mwami Owol oli mupya mwenga abazze mu kisaawe eky'ebyobufuzi abapya ekisaawe mukiraba mutya enteekateeka zammwe ziri zitya mu kaluka n'akajja ku mwaka ogujja? It's important to note election is different. Kati kipya ku faith na kubanga kati tugenda kola scientific campaigning ne era wali obuzibu kubanga for instance ndabya ba NRM bakola enkungana ngatabagoba na ate tukirizibwako wadde okuwekunganya ndowooza that itself kiraga mbu ground teri clear yetaga babeerewo obwenkanya eri buli omu. Ogenda kunyigirizibwa otya kubanga munne ali mu studio yagambye nti eno surprise in disguise gwe lwaki olowooza mugenda kunyigirizibwa mu scientific campaign eno vis-a-vis COVID-19? Actually siri mu complaininga bali just informinga kubanga nze ndi ready for anything naze netegese buli kijjawo olina okumanyira embeera era noyitamu era jafuna engeri endala yokutuusa abantu baffe kutuukirira abantu baffe tujja kukola billboard lwekyo tetagisa tujagenda ku buli TV buli radio abantu bategeere. Budget eyo okwawukanako no campaign ezibaddewo 2016 2011 2016 eno yakulabika nti mugenda kukozesa media mugenda kuyita ku mikutu gya njawulo olowooza kigenda kubanyigiriza kitya kino mu mbeera yakyo? Era campaign eno egenda beera very expensive era ate sibe bbiri ayinza obutawona naye ekirala waliyo ne method endala tusobola kukola door to door abantu balina obudde era bagenda otandika as soon as batulirizinga okola campaign tugende nju ku nju twenyonyoleko oyo option gye tulina. Oze Busiro South gye tumanyi nti baddeyo omubaka Peter Sematimba omusajja abadde w'amaanyi tetuyinza kuba nti tumuyisaamu amaaso. Gwe Busiro South eno gyozzeemu ogiraba otya? Ogenda kutandikirawa ebizibu byayo n'enteekateeka okulabika nti ofuuka mubaka waayo omwaka ogujja? Actual campaign yange okwako n'ez'abalala nze nkolerawo sagala kujja kulimba abantu ababaka bangi bazina balimba abantu nebagamba bajja bakolera kino na kiri naye lutuuka bamala obba obululu nababeerabira era kati nze natandikirewo okukola. For example nasanze nga emyaka 29 gye maze Busiro nga tewali ambulance ate nga eno constituency eri very important eri mu makati g'ekibuga nensalawo era ambulance twagiguze tugenda giwayo lwakuna. Ekirala nayise malwaliro gonna nensanga tewali masiini ekebera embuto z'abakyala ebyomunda nebyabasajja nabyo era twaguzeyo ultrasound scan 3 era tugenda zitwalayo Busiro. Ekirala waliyo n'enguudo tetusanze nga tezeetaaga ssente nnyingi okukolebwa naye nga omubaka yazeerabira kale oba tazifaako nazo tukozeyo lumu tugenda kukola olwokubiri. Nagendako ekizinga kyebayita busi bo babasuulirira ddala kubanga tewali na wakukyama era saawa wenjogerera bali mukola owokukyama wa mirundi 4 n'obuzibu obulala balina tewali mazzi era n'amazzi bali gakola kati bikola nayikondo 4 nayitako nasanga nga tewali ddwaliro esobola okuzaalisa bakyala ebusi era nakyo netufuna eryato erya ambulance twagenda okukozesa okutwala abantu ku lukalu. Ebizibu birala tusanza waliyo saako nyingi
mukulembeze w'eggwanga yatugamba tukole ki saakuwate ku ssente ne ssente ezituukirire bantu era tubadde tuvisitinga saako zino ne batubazaamu amaanyi tubawayo kye tubawa nga tulina kutandika bululu kubanga tutandika bululu tusobola bikola kuba nja kubanguulirira baki abalonzi era kwawukanako ne bali fetukolerawo sikolera ku bisuubizo era tewali gwe nali nsuubizako ekintu ekituukirira taata. Mwami Owol, ekifo kyojjamu okitegeera bulungi, omanyi obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa paalamenti. Obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa paalamenti agenda kuba akola kigwe nga ggwe kyozzeemu okizeemu ng'okitegeera bulungi oba oli gamba olozze kulabika nti otetenkanya butetenkanya ekintu kino? Nasoma nnyo obuvunaanyizibwa bw'omubaka. Obusookera ddala ye representation oba okukiikirira abantu be mu parliament. Ekyokubiri kutwala birowoozo by'abantu baabwe mu parliament. Ekyokusatu ku monitoringa projects za government. Naye ebyo byonna tewali omubaka aliko kyeyakoze era abebusirwa abampulira nabandaba loza mukanya nange mbu tewali mubaka kyakoze tabadde mu parliament yagendawo mulundi gumu ng'agenze gikwatako okujjako olwo etuzeemu omulaba. Ekyokubiri tewali malagala ku ddwaliro naye si lwakubanga gavumenti erina ddagala lwakubanga omubaka tafuddeyo kubanga buli kanaku tulaba nga ekyerekero ekkulu ery'eddagala eriyo kyamalagala eriyo kyeddagala kiba kitegeeza eddagala weriri naye ate omubaka alina olukola ki oli okumakinga sure mbu weriri tafuddeeyo. Yes era kyoba olaba mu manifesto yange ena kola task force mu mulimu gwayo just kumakinga sure mbu buli ddwaliro era ebusiro liriko ki eddagala. So ekyo ogenda kubanga okikwasaganya otya kuba tulaba oli muvubuka ozze olabika myaka gikyali n'empimpi enteekateeka akulonda kuno okwaggwa okw'abavubuka mwakulaba bulungi oyinza bakwetabamu ku mitendera egy'enjawulo gwe ku lw'okwakuwa kifaananyi ki mu kulonda okujja ku mwaka ogujja ne scores ze mwakola oba independently oba ekibiina ekiri mu byobufuzi gwe butunulira akalulu akaggwa ak'abavubuka kakuwa mayiri ki mu maaso gye tujja? Actually wali ebintu bibiri akalulu k'abavubuka ako first of all nakavumirira manyi lwaki kubanga tuli mu 21st century naye bakyalonda mu ngeri ya 1900 okusimba mabega w'omuntu. Ekyokubiri I think the ground yali level kubanga abamu aba opposition aba independent batuuka wali nga emanya gabe tegaliko ku ballot paper so kiraga sign bu ground yali level wenkanya tebuliiwo naye ate ekyo tekitugaana era tujagezaako tusuubira era bajagezaako okubba naye era twataddewo task force making sure mbu zikuuma obululu bwaffe. Ogenda mu kalulu ng'okimanyi nti ojja kubbibwa oba threat eri ludda ng'olabika otidde bukyali nga tunnabawadde okugenda mu nominations? Muganda wange kanjogera nkutulira mu kamera nze ndi 10 ku 10 ngenda kuwangula. Manyi lwaki? Kubanga naze netegese weda waliyo ki wajjawo enkuba oba omusana era ngenda kuwangula era tewali gyetidde naye njogere amazima agaliwo si gwe gusoose okulonda buli kulonda okubaddewo nokwaggwa abantu bangi bagamba bagenda mu kooti kiba kitegeeza wali bitali biki bituufu so be prepared for anything. Wewa omulaba Soul TV tulina omukulu Awol Paul yateekateeka oba ayagala yeegwanyiza entebe eya Busiro South tumanyi nti erimu omubaka Peter Sematimba gwateekateeka okulabika nti asibukula mu ntebe eno. Tugenda kuddako mu katono nnyo mu studio wa Apollo tusiime ate agende mu maaso kubanga twala ate mu break katono nnyo tujja kuba tudde ate tukyali naye wano tuli bwe bajja n'omukulu ono gwe mugambye Awol Paul ateekateeka okubanga ajja mu kifo ekyo ekya Busiro South. Katuddako mu studio katono nnyo tujja kudda naye oluvannyuma. Wala omubaka muleke ku line atulaba ku Soul TV. Omubaka nandyagadde mubuuze nti ebisuubizo nga bingi bayogera ku malwaliro nayogera ku nguudo nayogera ku ebitanda n'ebirala byonna ebyetaagisa mu constituency siwe wava obuzibu bwana Wamala nti ebisuubizibwa bibeera bingi omubaka wa parliament so nga ate ebiri mu kitabo ebiri mu constitution oba oliawo si byebyo ebyandibadde obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa parliament? Nkimanyi obusibwe buvunaanyizibwa bwange naye tumanyi tuli mu gavumenti oba mu ggwanga etasobola na kukagalinga bajeti yaayo. Kiba kitegeeza omuntu yenna ayinawo ku bulungi bw'ensi olina okubaako kyokola kubanga tulinze emyaka 15 gye tubadde ntegeera mu politics ebintu byonna beetagisibwa naye biba tebikolebwa
era mukama wange sisuubiza busuubizi nkola bino byonna byenjogedde nabikoze dda era mashini weziri bagala just deliveringa ambulance weeri bagala deliver buli kyenjogedde nakikoze dda era kyola nagambye okwakukanako n'ababaka balala zenkolerawo Woli Paul n'abali ku Soul TV program omunye ku machayi kyagenda ddala maaso amanyenze tusima Apollo bwana Wamala Mohamed ali mbitonde bye bajja okutuusako omugenyi waffe erudeeyo so nga ate mu studios ndine bwana Katende Mohamed Semakula ononge yegwanyiza ekifo ky'obwa Lord Councillor mu bitundu eby'Ekawempe North twongera kwetegereza butyawe betegekedde kalulu kabbera biri mugumu nga bano bebamu kwabo abatabadde nnyo ku mwanjo mu byobufuzi neera bayingira ekisaawe kusoomozebwa ki oba olyawo okusuubirwa mu maaso awo na age oba advantages oba olyawo ze basobola okubeera nazo nga tuyingira kalulu kabbiri abiri mugumu tugendako omukungulamu atulaba ku Soul TV bwe tukomawo ebyobufuzi bikyagendera maaso program omunye ku makya tova ku mukoto. Butelevu oli ku Soul TV program omunye ku makya tuli mu saawa ey'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze amanyanze tusima Apollo nkwaniriza n'enkulisaayo mukumulamu okwo tugenda maaso n'okutunula embeera nga bweri ebbugumu buli lukya yeeyongera mu kisabo ky'ebyobufuzi abayingidde oba bagezaako okuyingira ebyobufuzi omulundi ogusooka oba olyawo okusomoozebwa ki kwe bagenda okufuna mu ntegeka eno eyaka campaigns ezijja okubeera scientific omutali kukuba nkuŋŋaana ziri ze tumanyi ez'olukale omutali oba olyawo okutuukirira abantu directly omujja okubeera oba olyawo entegeka etali ya bulijjo mu studios tuline mwami Katende Mohamed Semakula ategeka kwesimbawo ku bwa Lord Councillor okuva eri mu Kawempe North ate muganda wange Mohamed erudde eri mitundu ebyo bajja aline Honorable Awol Paul ategeka kwe simbawo ku lwa Busiro South kiikirira ekitundu ekya Busiro South mu Parliament bawandowooza zaabwe na biki bye basuubira mu kalulu akaddako ye ntegeka y'olunaku lwaleero bwana Katende Mohamed ebyokwekwasa bingi musoka kwekwasa nti government yategeka embeera eno eya scientific elections ate abalala ne bagamba nti boolyawo mufunyeemu omukisa muyinamu advantage nti temujja kuspendinga embeera eyo waliwo n'okubagana empawa bwana Wooli agamba nti embeera eno yo yakutunyigiriza ogamba nti mulimu omukisa temunaba kwetereza oba olyawo anti kakati obeeranga mu mbeera yonna ng'erimu ekunyigiriza gwe noonyaamu ekintu woyinza okuyitira kyenagambye nti yes ye embeera teriki ebisomooza bingi nnyo ku ffe ab'opposition abeesimbyewo naye it is a blessing in disguise kyegambye nti nze kati nze nga nze kwanga omuntu emabegako awo nga neetegeka okulonda nga bino byonna tebinnabaawo nalina bajeti yange ya miliyoni 10 nga gye ngenda oteeka mu ki kubwa kansala kubwa Lord Councillor otegeka miliyoni 10 kati n'essaawa ya leero sajja n'essaawa ya leero bajeti ya seeri na mu miliyoni ng'abiri kubanga ngenda ttambula butambuzi nkuba ebipande wonna ntambule mu bantu so it's a blessing in a disguise oba okitegeera bulungi naye ng'ebisomooza byo webiri era nga muganda wange Awoli byayogeddeko nti bo ate abenaali bazikuba enkuŋŋaana ate ffe ne batukola ki nekyo tekijja kufuuka kyekwaso bwekwaso mwakubyeyo enkuŋŋaana olina olukuŋŋaana lwakubyeyo ne bakugaana ng'otambulidde ku SOPs ne bakulemesa anti tebajja zaapuruvinga kubanga ogenda sooka saba poliisi etteeka olimanyi sooka otegeze poliisi tekuddamu time netuuka nga ne venue ogisasudde nga teyakuddamu so kati ebyo byonna obyewala ffe tunoonyanga gye tusobola kutuuka ku bantu nga ku media kati leero webandeese wano noonyonyola engeri gy'ogenda obasaavingamu kyetukola kubanga era bangi abategeka rallies era n'osanga babakutte tubalabujja ku mawulire ate aba gavumenti bo ne batakola ki ne batabakwata so ground teri leveled
naye ate neyetaba leveled mulimu omukisa opposition gwese okukola ki okuyitiramu kati nenkunyonyola nekino negaafa akalulu kano nga opposition tugenda kawangula okuva waggulu paka wansi tulina enteekateeka ekawangula tulina enteekateeka egenda okuwangula akalulu kano ekisookera ddala registered voters mu Uganda bali obukadde kati nga 18 17 awo 17 ku 18 bali registered naye turn up y'abalonzi mu Uganda tesuka nko miliyoni 10 turn up abajja okulonda weesanga nga president wa Uganda alangirirwa ku miliyoni 5.5 awangudde akalulu mabega ko Dr. Besigye yaberanga yali musatu awo imagine nga registered voters bali over 17 naye nga akalulu kalangiriddwa ku miliyoni 5.5 lwaki kalife kyetukoze nga abanapu kyetukoze tuli ku motivating abavubuka lwa government yesosokola kyasinga okukola ennyo bwe kudirenga zibaloti abantu bagamba abalowooza nti akalu tekajjako president abantu bonna abatalonda ebitundu 9 ku 10 ba opposition mu Uganda wano miliyoni ziri 10 ezitaturning up oba 10 ezitajja kulonda bantu baffe opposition be bali depressed naye lwakwadde balina ekizibu kimu tibo balowooza akalu tekasobola kukola ki kujja president tekasobola kujja muntu mu buyinza kati nekiwa omukisa government eriko nti neweba yakubba polling station ena abantu omutwalo ogumu ng'erina abalonzi omutwalo ogumu turn up eba y'abantu 2,000 obbayo okesatu nekisigala nga kitaalinga mu computer naye singa abantu polling station eba n'abantu omutwalo ogumu gonna ne gujja ne gulonda DLR form tolina ng'ejjoyongera kwa kigenda ku overshooting tale wejjo overshooting kitegeeza so inciting violence ne bekalakasa tuwano waliwo registered voters 15,000 lwaki ate bugamba nti wavudde obululu emitwalo emeka 2 essuubi libalimu abo ababadde tebalonda bulijjo abantu abatalonda mu Uganda because yo NRM enabaloyo kada come rain come shine nga bagenda londa kubanga they are the beneficiaries of the state nti tatange minister njagala asigale nga minister awugandi vote tinze ndi musubuzi wa maanyi n'ebizimbe mu Kampala siri sure oba government enejja ene protecting my wealth oyo naye ajja kola ki naye ate omuntu atalonda yono wa boda yalowooza nti Museveni tasobola avaako lwaki era abantu abo bawera obukadde 10 kati ne government kyekola kwadde nti opposition bujjo tekibuuka yejja kudiringa gundi mu strongholds opposition ejja kudiringa ballots okulonda kutandika essaawa 10 then egambe obululu bwe Kampala tetwabubaze kati oyo gwe batabaze nga yasimbye line essaawa 12 olunaku ne batabala akaluluke ye kyasooka okukola agamba okusiriddamu kulonda naye nga opposition so nzera nkunga abantu bannaaye the only way to overthrow this government is by turning up to vote. Not to overthrow, to win against this government. To win this government. Mujje mulonde kubanga mwabatalonda mwabalonda. Obulwe mulira nti bamakingira mayumba eri n'olyanti strategy yamwe eri nti kukunga ababadde tebalonda bulijjo abadde tebajumbira kulonda abajje babalonda. Anti kigambye logically bukakafu kibwe mubeera nabo nti bwe banajja banaalonda mmwe. Anti kigambye logically omuntu ata benefiting mu system yatakola ki kubanga obanga oli kati kiringa wano ku Soroti TV nti omukozi wa Soroti yagenda osooka ogiranga nga nange nze omuntu wa bulijjo sinasooka giranga gwe market yasooka because guno gwe mulimu gwo kane wali abantu NRM n'obukadde buna obwagaloyo ki voters nga bo bajja kulonda basi come rain come shine jemwogerako bagiyita mass party bagiyita mass party singa baroyo kada eina grassroots support eina structures where are your structures and we are new party tuli new party nap temunaba na kugulawo na offices mu district ezisoba musa katuuliriza ekibiina kino kipya are you not dreaming? No, we are not dreaming because we have the brand value. Tuina brand value ngana tuina support tuli mukola structures era kakiiko election management committee eri mukola structures in fact ndoza 90% of the work is done ekibulayo kitono nnyo so we are ready to oyogedde ku 90% of the work
of building the structure. Nga temunakuzimba temunakubeera ne structures ne offices mu district ezisoba ne mu 10. Anti kati gwe tokimanyi office kwe kuba ne structure mbu eri awo kubanga ezaffe government etugaana noziggulawo. Naye ffe bwe tuba nga tulina coordinator nti wenakuba ebusiro gundi ajja kukwata essimu mugambe waliyo coordinator waliyo mobilizer aliyo kino ebusiro. Structure kubanga yagenda okuuma akalulu yagenda okunsayiningira yagenda okukola buli kimu. Kati seetaaga kuba nti office nti erina kuba structure. Atulaba ku Solo TV enkyaleero tuli ne bwana Katende Mohamed Semakula y'omu kwabo abategeka okuvuganya ku kifo ky'obwa Lord Councillor mu Kawempe North ate erudde eri ebweru. Tuli ne Honorable Awol Paul mbawana ebitiibwa kuba mbagaliza ono etegeka kwesimbawo ku kifo ky'omubaka wa parliament w'Ebuthiro South mu parliament agira ku kaadi eya independent. Bwana Wamala Mohamed ndoza oli standby tuwe ku mubaka oyo ategeka okubeera omubaka naye twongere okumanya entegeka ze nga bwe ziri. Tuwulire kisawe butya bwakitunulidde mu ntegeka ey'akalulu akajja okubeera scientific ate nabiki oboolyawo ebisomo okusoomozebwa okwenjawulo okusuubirwa mu kalulu akaddako mu maaso awo. Busiro South, Honorable Peter Sematimba abaddewo n'okusoomozebwa okwenjawulo nga ye naye kirabika okuba nti ayina byaterezeza mu kwawo twalabako embeeraawo we yagenda n'atereza empapula z'obuyigirize byonna musajja alabika okubanga naye yenywezeza mu mbeera eyo. Katende katono nnyo nga tetunakuddako ebweru simanyi alabika okubanga omubaka erudde eri alirwedde alabika okubanga alwedde. Bwana Mohamed bw'obanga olwedde omubaka mutuwe muyita mubaka olw'okuba nti mwagaliza kifo. Bwana Awol Paul oli live ku Solo TV program omunye ku makya genda maaso otubulire biki byolowooza maaso awo okusomoozebwa kwe musuubira mwe nga baakayingira oba bategeka okuyingira ekisawo ky'ebyobufuzi kusomoozebwa ki kwe musuubira mu maaso awo? Sookera ddala nga bwe nayogedde dda kino ekya public gathering abali ku ludda luli olwa gavumenti kibangulira era bwe basaba olukusa balubaweerawo naye ffe abapiya oba abatali mu saidi ya gavumenti tebatuwa era gathering kasebaawo nebanga abantu 10 poliisi egirawa mu dakiika 5 kyekisookera ddala. Ekyokubiri bye bya bulijjo opposition byebadde complaining-ako obutabanga baludala gavumenti balina very many kanziyita incentives nga olaba ne ku TV yennyini siyogera ku Solo TV naye TV endala kubanga luli nalaba some TVs nga airinga live obululu bwonna oba side eri ate ba opposition they hardly get oba opposition ne independent they hardly get tebafuna budde bwe bumu ebali abalala. Of course tusuubira kubba obululu nga bulijjo naye ate twetegekedde twetegesa okulwana si physically naye dalwana nabo mu kooti. Even before we go there era tuteeseteese abantu baffe abagenda okukuuma obululu baffe mu buli polling station. Eso kalulu nga mwine endowooza eyo eyokuga nti bagenda tubba nti bagenda tugaana enkuŋŋaana ate nga olwedde akakiiko k'ebyokulonda kamaze dde okufulumya guidelines ezikakasa obulungi nti omubaka omuntu yenna eyandiyagadde okwesimbawo ojja kukola kino ne kino ne kino otuukirize kino ne kino ne kino olabe nga wajja kubeerawo awokunaabira engalo wajja kubeerawo ki just otegezeeko butegeeza poliisi ekwendoosi eyo endoosinga emiitingi yo bwe munayingira akalulu nga muyina eyo negative attitude nti bagenda kubabba temugenda kizibwa kuba nkuŋŋaana si kwe kulemererwa okusooka nti mulemeddwamu okwetereza okwetegeka obulungi obwo si bunafu gye mulimu abayingira ekintu. Ekisookera ddala si just negative mind gano ge mazima badde ngoberera ebyobufuzi mu Uganda nga ntegeera bulungi nnyo mu myaka nga 15
weje emyaka 15 tewali bulubaddewo mu level yonna ne batabaawo omuntu eyemulugunya mbu bamubbi akalulu. So it's a fact. For as long as electoral commission ekyali yemu ate nga opposition bulijjo kyerwanirira okukyusa tebina kukyusibwa, we expect the worst. Kikyo tusuubira okusuubira. Ekyokubiri ekyo bakyogera bwogezi mbu tusobola kufuna clearance ya poliisi nendawa mu ngalo. At the end of the day ebirabo bikola era poliisi ejja kujja baba baagala maximum mu bantu 10 bantu 5 bantu 9 naye ate olaba abe oludero bakuba church number ey'abantu. So kyendegera ku mukama wange mwami Awol katono nnyo obadde wali obaddeko en elective position yonna oba omukidde ekyokwota okulabika nti obadde ovacu ojje wenyigewo olabike ng'ofuuka omukulembeze wa Busiro South? Era badde mukulembeze only ku high school era nali prefect from primary high school A level. Okay. Yes, sir. Mu kino olabika ng'otandikiddewo kuba tonna bakukwatamu wadde wangambye teweegwanyiza oyagala naye olumasi bigambo bifaanagana, olabika ng'otaddemu maanyi nnyo kuba otandise n'okugula ambulance. Kino kigenda kuteekawo kuleka nti banno boogenda ovuganya njala mbulendemu Busiro South eyo ebbugu muliri litya eri opposition endala kuba almost ogenda kubeera otambula ku opposition wadde oli independent naye banno bali batya vis-a-vis NRM yo eryetya ku ground goli otya ku ground bogeraganya ne banno abalala boogenda ovuganya nabo? Ekisookera ddala ndowasinda gwe mugana naye gwe nalivuganye naye ye mwami Sematimba naye ate mu consultations embadde nkola myezi ng'ebiri ndaba nga emirandira si migumu nnyo. So sikyogera mu bubi njogera facts ziri ku ground. Abalala opposition waliyo omwami bamwita Matovu naye era ground si weight yabo ogiraba otya people power vis-a-vis independent then vis-a-vis NRM? I think independent ni NRM yeyinamu kumaanyi kubanga aba DP babizibu byabwe tebalina maanyi mangi n'aba people power era waliyo bagenda mu kamyufu era siraba the only challenge oba competitor gwendaba ibane NRM nabo bagenda mu kamyufu ensuubira bamaliza akamyufu wenja okuweyinga bulungi gwayogedde nti almost ebisuubizo bya munno byeyasuubiza gwe by'otuukiriza nga tomanya kugenda nti waliwo tebakwate nti waleka wenyiga mu kintu olere n'obulira n'abalonzi nga tonna bakufuuka wadde candidates. Etteeka ligamba wamala nomination awotolina sosobola okukola ki si nomination batandika campaign. Yes tebanatandika okugulira abalonzi otandika campaign buli kyogula kiba kikola ki kiba kitagamba ogulira abantu. Ekyokubiri bino ebintu sibiguze mu mannya gange biguze mu mannya ga foundation. Ina foundation bagita Worry Hope Foundation era ebadde yamba even before the elections badde nsasulira abantu surgery treatment ati yamba kuba abatali bulungi. Oli musawo? Si musawo. Nanti basasulira. Yes sir. Professional oli ki? Awoli yani? Nze nasoma procurement and supply chain management then nina diploma of architecture. Okay. Yeah. Weewaawo Paul tusime munaffe yono Paul Awol gwe tulina olwaleero ayagala kifo kya Busiro South agala teyeegwanyiza ayagala naye bigambo almost bisoundinga kyekimu okwegwanyiza n'okwagala abadde atuwa enteekateeka zaalina katudde ate eri Apollo tusibe obeere ng'obuuza omukulu tubeere nga ate tuwumbawumba olunaku lwaleero. Ekibuuzo kiri kimu kyokka bwana Awol tukomewo eno mu studios tukwerekereze. Kiki ekyakuwaliriza okusalawo okujjanga independent? Ebibiina by'obufuzi bibaddewo lwaki wasazeewo okujjanga independent? Bintu nga bisatu. Ekisookera ddala singa nageze mu kibiina kyonna tebanzikiriza okusitula bendera yaabwe kubanga bo bakkiriza nnyo mu bakadde ne baleka abato. Ekyokubiri bino ebibiina birwisawo okusalawo okumakinga decisions era bino byenkoledde constituency yange singa ndi mu kibiina singa sandibikoze kubanga bandigambye ezo sente tuzikolemu ebirala. So njagala kubeera nga nina independent mind nga nsobola okusalawo just niba advisor bange kubanga niba advisor bakulu abamaze ebbanga myaka 25 myaka 3 babali mu Busiro ati abo beneebuuzaako kubanga decision ya lunaku lumu oba saawa naye ku kibiina tuba tulalabudde ate kambabbireko
ebibiina bino birali bimpita sijja kulimba byonna biringa ebisinga obukulu ebisatu byempiseeko naye sisaagala gendayo. Tona liningi yonna tewali ate saagala. Weewaawo no tutambule endowooza oluko olwaleero ne munnaffe Paul Awoli katudde ate mu studio Apollo awumbewumbe. Okay. Tukwebaza nnyo ssebo bwana Wamala Muhammad, twebalize n'omugenyi waffe bwana Awol Paul olw'okuba nti atuwadde akaddaako. Atulaba ku Soul TV, tuli mu programu Omunyo ku makya, tutunuulidde embeera nga bweri mu kiso ky'ebyobufuzi nga twetegekera akalulu ka 2021 akajja okubeera wakati mu kusoomozebwa kwa ekirwadde ekya COVID-19 mu ntegeka oboolyawo etajja kubeera eya bulijjo. Mu studios tuline bwana Katende Mohamed Simakula katwagalize Mr. Awol Paul olugendo olungi n'entegeke nungi ku embeera eyo gyaliko ey'okutwala ekifo kya ombaka owa Busiro South mu Parliament. Kale bwana Katende Mohamed nga tumba omba tusigaze eddakiika ntono nnyo yogera ku bemuvuganya nabo kati bwe muyimiridde. How best are you suited for that position of the Lord Councillor LC5? Well, betuvuganya nabo ground eri etya? Ground eri level bulungi muvuganya nabo era nze so far ndi 80% ground nze njina. Kisooka na factors za ground ti ndi mwana wa kukyalo nazaalibwa Kawempe gye mpangalidde gye nkulidde gyenjiriza ng'omuvubuka mu bitundu byonna so buli zone kumpi njisuzeemu. Akalulu k'abavubuka kaliko kye kakuyigirizo muyina kye muyize mu kalulu k'abavubuka kana akakagwa kuba mwogera nnyo ku bavubuka nti tuli bavubuka tulina abavubuka bangi kwe tusinzidde kwe oba kwe tujja okusinzira okuwangula obuyinza muyina kye muyize mu kalulu k'abavubuka. Akalulu k'abavubuka lwakwadde nti aba abantu ba interpretation kisinzira ku interpretation y'omuntu ffe we twafronting aba candidates kubanga out of 150 candidates ne babawutula twafronting abantu 1,300 ba candidates ba NAP bali 1,300 tulina win area ya 97%. Kati kyemugambe ekya general percentage mu kitundu ki oyogera ku butundutundu obutonotono bwa wano wadde wonna nti ffe twafronting aba candidates abali mu 1,300. NRM ya fronting aba candidate emitwalo ngeta kiki ekyabagana okufrontinga mu bifo ebirala. We a new party tuzimba structure ekyo kigenda obakuba mukalwa kadda lwansonga nti tulina challenges mu kibiina. Ekisooka tuli bapya myezi 2 ne mu myezi emiti bye twakachivinga byokka bingi obanga ekibiina kirina emyezi 2 ne kireeta ba candidates 1,000 kubali required emitwalo 5 ne kiwangula mu 100% nyingo giconvertingidde ku 1,000 ne kiba ne 97% victory. 97% nenga mu kipimira ku ki bagamba eri nti yakwata ba candidates emitwalo 5 owulire emitwalo 5 fene ne tugiteekako 1,000 kati yo wegamba overall percentage anti temuvuganya buvuganya kale kwata kale wali badde okwata andikale bano baleta 1,000 kati nale mu mitwalo 5 gyateekayo londa mu 1,000 oluvuganye naffe singa nayo yaleta 1,000 kisoboka kubake mugenda muka kali jeno mugenda mu generation kyenkuleetera nti akalulu k'abavubuka twakawangula kubanga ekisooka twali candidates we twafrontinga tulina win ya 97%. 1,000 loka out of mitwalo ng'etaano. Ekyokubiri kibiina kipya kibanga kirina victory wetyo abavubuka kitegeeza bali ku side yaffe. Eyo si false hope ye mugenda okutambula nayo mubeere mu false hope eyo nti we muli ku ground obaolyawo nga temuliiko ku ground kwetuli naye nga wenkunyonyodde ntuzimba structures ng'ekibiina. Omwogezi w'ekibiina ndowooza mujja mu kiseera tekikyaliwo bwana Katende ekyokuzimba kati tuli mu kalulu kati byonna tubikoledde mu kalulu kyekikulaga amaanyi ga that shows you how organized we kale tusibule bwana Katende bannaye abantu be Kawempe North 3 ebitundu babyawudde mu liade Kawempe North yonna njeno naye kati eri Kawempe North 3 Kyebando ne Kikaaya nze wenesimbye era wengenda okukola ki okuwangula mbasaba obuwagizi bwammwe amanya Katende Muhammad Semakula nsaba mu bannaye muwagire president waffe principal waffe Kyagulanyi Sentamu ate mutikinge buli umbrella wenebeera okuva wansi paka waggulu si issues si kutikinga issues
batikinga just owa people power yebase asinga benale mbatana alaba ku Soul TV program munyo kumacha bweto wetambudde nkyalero amanyize tusimapolo mu studio zimpadde ne Mwami Katende Mohamed Semakula ategeka kwesimbawo ku Road Councillor mu bitundu ebye Kawempe North ate eroderi mbadde ne bwana Wamala Mohamed nga tusako bwana Awol Paul nga naye yetegeka kwesimbawo ku Busiro South ku lwekifo ekyombaka wa Parliament. Tubadde tunulidde embeera nga bweri n'okusoomozebwa oboolyawo okulindiridde abo abakayingira ebyobufuzi. Bw'obanga olina kyoyizeemu, bw'obanga olabyemu omukisa gukozese gwategeka okwesimbawo ate kakasa nti oleeta ne programu zo wano ku Soul TV tuzituuse eri abalonzi bo. Kankwagaliza olunaku olulungi ate tuddemu olunaku olw'enkya. Tugenda mu kaseera ak'ebyemizannyo ne bwana Mugerwa Geoffrey byemizannyo munnyo. Beera bulungi weekuume ekirwadde ekya COVID-19 kyagenda maaso n'okututawaanya. Ate weekuume osigale ng'oli mulamu akaluka kusange nga lazima okyaliwo. Beera bulungi, welaba.